Waliwo ebibadde biyitingana in the last few weeks mu Uganda nga kigambibwa nti gavumenti eyina abantu be planinze ng'abantu abo bagenda kwambala enkofira za people power batandike okukola obuvuyo batandike okumenya amateeka olwo nno security eveeyo ekwata abantu abo naye nga babakwatira mu linnya lya people power era mu ngeri eyo gavumenti eveeyo ebaninge movement ya people power era bagambe nti it's a terrorist organization nga banoonya nsonga ya kubaninga people power ebintu ebyo bibadde mu circulation nga nkugambye for the last few weeks nenga Bobi Wine abikonfirminze olunaku lwaleero era nga statement jataddeyo egamba bweti we have credible information from their circles that the panicky regime has lined up some operatives who they plan to arrest in criminal activity wearing red berets. This plan is to have those operatives put on the berets they have been confiscating from Ugandans and claim to have caught them engaging in criminal so that they declare people power a terrorist organization and ban it. That basically explains such headlines. That explains why they started stage managing people who claim that our supporters nailed them. We have been told they also plan to plant weapons in houses of some of our supporters, arrest them and charge them with treason and terrorism. That explains why Minister Eli Tumwine was on television saying that people power is linked to a terrorist organization called Red Movement. Aside from this, they have rolled out a massive mission to bribe our people, including coordinators and supporters in different places. Too bad for them. Many of these people they approach bring this information to us. I am telling you all these comrades so that we all keep very alert, watch each other's evil schemes and expose them. They think they can still use what they call the Ruero tactics in this era. By their info, some big surprise, Batusanze Tulaba. They are dealing with a different generation altogether. No wonder they have been burning their fingers with every scheme they bring out. They don't know what they fear and they hate what they fear. They don't know what they fear and they hate what they fear. Get your national ID. Mission 2021. People power, our power. Nga mulaba headline eyo eya red paper ngegamba nti Bobi Wine ali kurutinga amajege. Bobi Wine agamba nga nkugambye nga tutandika nti waliwo pulani nga babadde bategese Bobi bayita ba operatives naye nga abantu abo bagenda kwambala enkofiira eza red batandike okwetaba mu kumenya amateeka kati olwo nno security eveeyo ebakwate olwo bagambe nti abantu ba people power ba terrorist era basobole okukibaningira ddala basobole okubaningira ddala ekintu ekitibwa people power mu Uganda. Bobi Wine agambye nti ky'ova olaba nti emabega kaawo babaali batandise n'okukola headlines nga batandise okugamba nti abantu ba people power bakuba emisumaali mu bantu abawagira NRM. Bobi Wine agambye bannange mubeere careful nnyo buli omu awakinge munne buli omu abeera alati. Ayongere n'agamba nti ekyo nno kyexplaininga lwaki Eli Tumwine nga ye minister wa security recently yali ku TV n'agamba mbu people power eri linked ne terrorist organization gye bayita Red Movement. Ng'oggyeeko ekyo Bobi Wine agambye nti bayina information nti waliwo pulaani ey'okutandika okubribinga abantu abasupportinga people power bonna mu bitundu ebisinga mu Uganda n'okubribinga ba coordinator ba people power. Naye Bobi Wine agambye nti kibi nnyo ku saidi yaabwe kuba abantu abo we bagenda ne bagezaako ba bribinga ate bamala information ne bagizaayo mu bantu abakulembera people power. Waliwo ne plan endala nti bayinza okutandika okuteeka ebyokulwanyisa mu nnyumba z'abantu abawagira people power basobole okubakwata babaguleko emisango gy'okulya mu nsi yaabwe olukwe treason n'emisango emirala egy'aba terrorist. Bobi Wine agambye nti mutusanze tulaba eno generation gye mulimu si ye generation gye mwalwaniramu nga muwamba. Buno obukodyo bwe mwakozesa eruweero tebugenda kukola mu eno era kuba byonna bye mwakozesa tubimanyi buli kimu kye babadde bakola. Bobi Wine agamba
ntibasanga beyokyeza engalo zaabwe. Kachovola ba baye yabuli kimu naye nga kyagambye bannange mubeere very careful. Agambye bano abasajja tebamanyi kye batya ate nga tebaagalira ddala ekyo kye batya. Kyekyo nno ekiriwo enkoofiira ze babadde bawamba ku bantu Bobi Wine yagamba baplaninga kuziwa ba operatives mu Bobi nnyini abantu abatandika okumenya amateeka naye nga bagamenyera mu linnya lya people power. Baveyo babakwate nebyo okulwanyisa bagambe nti people power is a terrorism organization. Basobolo okufuna ensonga lwaki bakolaki lwaki babaninga people power. Era yongera nagamba yeye ensonga emu lwaki Geno Tumwine nga ye minister wa security yali ku TV recently nagamba nti people power eri linked ne terrorist organization gye bayita Red Movement. Naye nga Bobi Wine agamba nti buli kye baplaninga ate mu Bobi nnyini ate bagenda ne bagamba ne papasinga information yeyo eri mu bantu ba people power. Kubanga we mumanyi nti people power is everywhere. Nga n'abamu babakozesa ebintu naye nga bagondera command naye nga si kyennyini kye baagala okukola. Ndowooza mwena mutegedde kati ekiri mu ground buli omu abeere vigilant, buli omu abeere alert nga Bobi Wine bw'agambye. Tumira bira okufuna endagamuntu. Peace.